Mwasibye mtia mwenna batulaba nze Jonas Ssentongo mbaniriza atena te ku mukutu gwaffe guno omuganzi ogwa Tindi Files agwone akatwenga kugenda ddala maaso n'okubanga ate o subscribinga nabagamba ine nsibuko y'ebirungi ate era n'ebyessanyu. Yes, olunaku olwaleero negatiddwako omwami Frank Abaho we bwakeredde olunaku olwaleero ku app ya TikTok twabadde tuliawo ate ne tulabawo kapo eyagendedde ddala maaso n'okubanga ate efunamuko ku butakkaanya endowooza mu ngeri ennyangu butakkaanya omuyimbi gwe tulina ate era TikTok Daily Uganda wamu ne mukyala we Queen Laila ate bafunye obutakkaanya bw'amaanyi nnyo. Omukyala yabeeredde ddala okwo ku app n'alombojja ennaku ye yonna omulenzi byagendedde ddala maaso n'okubanga ate amutuusaako okumukuba okumumemmere kwegamba ebintu byabadde bingi naye essaawa zino tuliawo wakati tetumanyi kituufu tubuusabuusa tetumanyi kigenderera ddala mu maaso y'omukyala aliwo essaawa zino bannayuganda bambadde bubi nga baagala okubanga ate bamanyira ddala ekitambulira ddala mu bulamu bwa Queen Laila mukyala wa Daily Uganda kwossa n'omwami kennyini Daily Uganda saaludde onange nabitaddemu engatto president waba TikToker Frank Abaho wali olunaku olwaleero okubanga ate tutottolera ddala okuva we byatandikira nawatya ate bwe balabise okubanga ate embeera ejjawoko masekkati gaabwe nga sinaba wa Frank kansoke mubawe yeyanjule ate twolekere ekituleese olunaku olwaleero president waba TikToker ogambo otya taata ogambo otya amanya Ned was Frank Abaho president waba TikToker olwaleero tuli wano tu ku nsonga ya munaffe Daily Uganda. Daily Uganda sogerangako naye era n'okumufeesingako first face namulaba mu kisho ya 10 kupawaking nali simulabangako naye nali mwagala content we gwe yali akola buli kimu ne wabaawo omwana yajja n'amuatakinga pressure era nze omu kubasitukiramu ne mpolereza Daily Uganda nga mwagala kubanze njagala abaana ba content creator abakola ebintu ebi. Mazi pressure amwatakinga ku nsonga ki? Yali agamba nti muganda wa Baluku n'ogaaya ali eyo mu Kongo bana batta abantu n'akwata ekifaananyi kya Baluku n'ekya pressure ekya Baluku n'ekyono Daily Uganda n'abiteekawo nga bifaanagana. Oyo mwana Daily Uganda lumu yali agala kufuluma ke ebweru ne bamugaana ku lw'ebintu pressure byayogera. Bana abantu ba government batufollowinga buli kintu kyetwogera ku media bakifollowinga era omwana oyo Daily Uganda n'afunamu okukaaba nange nekinnumamu nenziya nenjogerako waliwo n'interview mu gye nakola ne ku peji yange nga ndumirirwako Daily Uganda ebyamutuusibwako naye ku olwaleero sijja beera ku side eyo ojja kunsonyiwako Daily Uganda bw'ona olaba vidiyo eno ekintu ky'okutulugunya omukyala nga mukazi anadala nga yeteekamu sente ze n'ava ebweru n'atuuka wano ate n'omutulugunya si kirungi singa atulugunya bino ebyana byaffe bye tuzaaliddwa nabyo wano kuba abo kitulugunya kijja kweteekamu 12 kigende waabwe naye tusobola atulugunya omwana yava ebweru ne yeteekamu 12 wamusanga ku intaneti nemuyogenda mu kabokisi nemukyatinga n'omusuubizi omwagala buli kimu n'omugambo oli mu Uganda omulaga apartments ziwapangisa n'omugambo oli bulungi ova mu first family ova mu family y'abagagga omwana bwe yatuuka ku wano nga alina akasente ke nga yakuteekamu ate n'otuuka n'okumukuba n'avaamu omusaayi mu nnyindo tetuli basanyufu abamu ku nsonga eyo Frank kati ninnyo tukakasizaawa ebintu bino nti omukyala bye yayogedde bituufu kuba Daily simulabanga muntu asobola kutulugunya mukyala ono n'ekirala omukwano gwabadde nga mulaga gwe mungi kuba Daily kennyini ye yamulaga eri ensi okumusa ku TikTok abantu bakoleki bamutegeere golowooza tewaliwo ku busobozi kubanga omukyala kino yakitaddewo obuteesi ngo bafunamuko obutakkaanya okusobola ate okugyayo ebintu bino nti yamukuba n'amuyisa bubi embeera nge nga nze Frank emyaka gye ndina ate n'ekitiibwa abaana abo kye bampa nga ba TikToker sometimes sogera kintu kye siinaako bwino ebintu ebyo byajjawoko nze ndi mukwano gwa Miki era ne bwe tufuna obutakkaanya muko ne Miki Miki tali nziriza Miki tali njogerako nze ne mwevaayo ne nvuma Miki tasobola kunziriza kubanjagala ate mukwano gwange
Miki yomutu yali ategese olunaku Biden alika sese nga ndikuzimba. Miki ye TikToker baizane gundi noyo mchara bad blacker. Abantu babiri abali baagala okujja kasese kulaba byendi kuzimba. Miki ne bad blacker kitegeezo muntu oyo abamukwano gwo. Bwe nali kasese nga Miki ankubira nyanga amafranka ngobuze ngobuze mwa mandika sese ndi kuzimba. Miki nangamba mbadde njagara nzije ne bapuma ne timu yange tujje tukulambule kusisa mafuta gaffe buli kimu kyaffe. Ne mwagamba Miki ndi bize nyo sijja bawa budde ndi bize kwa na twali tambula nyo ngenda wawu wakunonya matibu buli kimu ngebyo. Nomchale ya chingamba ko mulalo anga ayagala okujja okundambula yali bad blacker. So Miki wabirawo obuvuyobo mwe mubira byerero nga amuchala koze live Miki nabinyipitira muko era nyongera okusima Miki akasajja ko mukalabanga katona eka ino mutima mulungi gotia Miki omuchala bwamara okufuna ekizibu daire Uganda yakwata ko ba TikTok abamu ne ba blogger ne ba YouTube abamu nabatwala nabanjulira omukazi we ndoza nawe oba wagenda yo bwamara okubatwala yo ba TikToker naba mulaga kati omuchalo ebwa afuna ebizibu ne daire Uganda nga kasento muchala kyajja nako kaweddewo muchala ya sasula lenti owatandise omukuba buli kimu Miki omuchala nga taina wadde n'olwatano atenga family ye yanyigira omuwala kuba video family ye omuwala yanyigira omuwala okujene Uganda okufuna omusajja omuna Uganda asikufuna omusajja omuna Uganda but omwana oyo emabega ko ngomuchala yakatuka yagenda ngao nakwata zi video oburusi zirive nga nyoro muchara omutwe ka video yako nakalaiba kazizano baba munyoro omutwe njukira abawala bwe elije babera bona baba furinga videos bamubuza which kind of money gwe wafuna asobola okwata omutwe gwe nagukola bwe bati abantu abantu beyo ne bamunyiga bamara omunyigira mukazi noza yali mulavu nyo manya abacharo bamukuru nze simutegera gundi abana aba abacharo abakuru bagwa kubwana obutonga budeyire buloba baloba era muchalo esinga yabadde nakawumbike munsawo teyandu kubidwa naba okavidi yako nze nalabanga dele kigendererwa kiti kyali kubanga amutusaako like omurumya bali mulavu cheo nokwata omuntu wo muli mu kamera muli mukweraga mukwano no muchusa muko bwotyo ensing pozinga abantu bo bakitwala so person bo bakitwala so person tu omuchalo obo yafuna mu obuzibu no butakanya no mwami we nanyonyora kabe wabwe ni bafuna okunyiga omuchara nabera mbizibu bye era chemanyi basuga mami abamundozo omuchara oyo suga mami kubana game manya inako mwana omu simuwala yazala omuchara no yali yazala kongoreda inawo mwana yesa kugende nago omukuba yazala mwana wa msajja weri je yali afa je yava kuba muchara abade mu USA but suwanse za America oba muwalabu sort of yazala ko abera suga mami kati bo yafuna akasente ke najja nafuna omuvubuka yali agenda ku TikTok nayogera oluwalabu olurungi abawalabu ne babeera okwo kati namanya ateebye kumbe gwe yateba naye nga tayinaamu omukyala najja n'akasente ke ne bakalya ne kagwawo omukyala singa yadde n'obuwumbi bwe bubiri ku akawunti singa na kati bakyayina emirembe noono omwana daire Uganda Frank omukyala ono yagendedde ddala maaso n'agamba nti daire abadde nga amumma emmere kyovola bakoze nti kati mutini naggalawo ekinaabiro Zendaba zino accusations zinzo kubanga zili false lwansonga omuntu go asimo kubanga omusemba omusenda senda okuva mu nsi ye ajje wanene Uganda oludde na ebanga baludde ne banga ndozali gwa myaka nge ebiri oba gumone ekitundu ate kati oyinza jotandiko mulumye njala mu mbeera ngeyo golaba kisoboka daire Uganda nadala abavubuka ba Uganda bagala basuga mami daire Uganda yali amanyi akubye jackpot mwaro itabadde shugame andi yene omuntu yenna nze Frank niwe mfuna omwana nga ali myaka nga abiri nga ava mu USA nga America bamfunye sugamami tuba tubasubira mwaka sente ongeri je bayine emibiri eyo ate je ngeri je bava mu nseza amalayo kuba tujja kwano omwana nga ava Zaire gundi wa Sudan ne bwabanga ava mu family ya Bashiri tujja kimanya nti ayina sente na ate bano ne bwabata ayina sente tuba tusubira nti balina sente ngeri gye bava mu nsezi marayo kati ye daire Uganda yali amanyi akikubye kumbe gwe yagwako era naye gye yali yali yeeyi yanga mukozi nga bwolaba abawala abali wana Uganda balinamu kasente kaba kasente kayaleeta ne bakalya ne kagwawo so kati awo batandikira obwezi gworo naye atandika omuyisa obubi amusaba sente omuwala yali apangisa lenti buli kimu
kati wekagwao ne bafuna obutakkaanya na embeera n'etaba nungi. Omuwala yagenze n'akakatiriza n'agamba nti ebbanga lyonna lyonna embeera embi gy'abaddamula bya yokka. Kana akaseera lwasazeewo okubisa mu midiya lwaki abadde teyabiteekamu kuva dda kuba agambye nti kirudde. Tichirude banga, lwaki mukaseera kanatero avayo okulaga embeera. Omuwala oyo yadde atya ensi gye yabaddemu ate n'omuvubuka gwe yafuna muyayi. Yabaddaliwo. Yabadde mu Uganda. Kati nga bwabiteeka midiya, abanayuganda bayinza omukalako obulabe. Tegeza video zino teyazikoledde wano mu ggwanga. Anti mbadde nkyakugamba lwaki nsiima Miki. Omuwala bwafuna ebizibu, Miki yabimpitiramuko. Miki akasajja ku nga bwemukalaba n'obutono bwako. Nekakwata sente zaako nekatiko omuwala nekamuzaayo mu nsi gye yavaamu era omuwala atali mu Uganda yaddayo mu nsi yaabwe gye yali oba USA biki ebyo yaddayo mu Uganda taliimu. Miki yakwata sente ze okutali kikumi kya muntu mulala okutali kikumi kya muwala okutali kikumi kya Daily Uganda n'amutika n'amuzaayo kuba Daily Uganda gwe yali amaze omulaga nga TikToka owakabi oba TikToka gwayagala nga mukwano gwe era de oyo mukyala nga amanyi Miki nti oba mulamu we kale nga amutwala mu kiti ekyo. Awe mbadde n'atera okujja nti Miki ayingira atya ate mu laavu y'oli atali gamba nti Muganda Miki gundi Daily bwe yali atwala abantu ng'abanjulira omukyala we yamulaga Miki n'amugamba nti mukwano gwe nnyo ate TikToka jukira omukyala naye yadde TikToka bamanyaganira ku TikToko namutrustinga nnyo. Ati ane baba wanga bawuliziganya buli kimu Miki embeera bw'ebeerawo tebyajja midiya. Miki n'atuula ne musajja munne n'amugamba ye talinawo sente zezaayo ki omukyala. Bwe yamugamba Miki ye n'akwata omukyala n'amuteeka ku nnyonyi n'amuzaayo waabwe era omukyala atali mu Uganda yaddayo waabwe mu nsi yaabwe. Yabadde alinda kufuna wantu wali comfortable okubanga asobola okwogera bino byonna. Omukyala ono weyajira wano yali osubira ali ayinamuko ku family oba abantu bonna abamanyi besides weyali azokuna. I'm not sure omukyala yajja bibye nga ze mu love muno ne kyensubira talina gwamanyimu singa abadde ayina gwamanyimu bandi badde nga akavuyo bakakolera wano teyandize mu nsi ya mu nsi gye yavaamu. Omukyala ye yajja bibye kyemanyi talina gwamanyi wano era Miki yamutika bulungi n'amuzaayo mu nsi gye yavaamu tali mu Uganda twaliza awamu. Ne mukukola live nabadde ndaba nga ali mugamba abaana Miki temugeza ne mumwatakinga taina musango ku kintu kino oba ku nsonga zino kuba abaana abamu badde batandise okugusala nga baboza oba nga bategeeza nti Miki ye yasigula mukyala wadde. Omukyala yaddayo mu nsi yaabwe era Miki kye yakola kirungi kituyambyeko nga ffe ba TikToka. Omuwala oyo badde bayinza okukwata Daily kuba bwengenze wankunda bwe babirikodinze bataginze poliisi ate poliisi bwe batulugunya omuntu ng'oyo nga si wansi yaffe olina oteekamu amaanyi banoonye omukyalo balabe waali bamutuukeko. Kati singa abadde akyali mu Uganda Daily Uganda abadde agenda kukwatibwa. Miki kye yakola ng'omusajja weebale wama Miki kye wakola okulanga omuwala oyo muzaayo singa Miki teyamuzaayo bibadde buzibu olwaleero n'abantu beeri bandibirabye ne batasanyuka ab'ensi eyo ng'omuwala oyo akaaba kuba Daily Uganda bwe yamuleeta eno ensi yonna ya following abeewaabwe naffe wano abali mu internet abali media aba Uganda net following. So omuwala singa Miki teyamuzaayo byandibadde birala naye nga Miki yamutika n'amuzaayo tali mu Uganda ekyo kye nsobola okugamba. Enze siri mu mativu na gundi ya muwala ono lwa nsonga okuva we yali yajja mu bulamu bwa Daily ndaba nga n'obulamu bwa Daily oba omanyi abantu banene abazungu buli lwajja mu bulamu obwo abaako ne gundi ezimu measures ezaakussaako abanga nti ye mwami ewaka mu maka omuntu abadde alina eddembe lyo okwetambulira essaawa zonna z'oba oyagala byonna bikusalwako. Tosuubira nti wayinza okubaawo nga omuwala ayinza okuba yateekawo embeera ezimu ku bulamu bwa Daily ng'alina ebintu ebimu by'atamuganya kukola. Kati kiri bwe bati nze Franka saawa zino sina mukazi wenjagala we nsobola okugenda kuba oba weetaaya ng'oli muwulu n'oba ogenda n'ogamba nja kudda ku makya teri akubuuza naye bw'ofuna omukazi ebintu ebimu obyerekereza bw'oba oyingira waka saawa 5 za kiro
ojja kuyingira sawa 3 owe munno obudde mwogere biki omukyalo oyo gwoba owasizza kati daire Uganda yafunanga nnyo sente mu content gwe yali akolanga dooko abawarabu ne bamuwa ebirabo bya kakade mitwala 5 nosanga week afunyemu sente ze ziwera ati bwe yafuna omukyala teyadda mukola content yoyo nadda mbintu ebyokuyimba era yo content we kati kwa badamu tali omukyala yamujja ku content wono gwe yali nga I'm not sure but bwe nsubira kuba bukyafuna omukyala oyo tadanga mukola zi live ezokubera ku live oku nga abawarabu bamuwa ebirabo kuba abanayuganda bali tebamuwa abantu be buwarabu bibale bamuwa ebirabo mwababu yafuna ono mukyala namugamba todda mukubera oku ngo abakungo okola ebintu ebyo sikitegeera wabo yamufuna teyadda mukola zi content ezokubera ku live nga akola ebintu ebyo ebimu ebintu najja nabira kati nasigala nga nasigadde wali mu kuyimba ate kyemanyi ne ku busiraamu ndeyire Uganda ebimu ayinga agenda okwekuba mu kocho abasiraamu abo akodingire omwana oyo olwarabu lwafuuwa tebabirivingira nnyo bintu byakuba music kati nabyo kati waba yadda ate ba superstars bafiwa neno kubamu betulina abasinga abasiraamu Eddie Kenzo musiraamu bwe bati bwe bakitandika okuva wansi naye atono kuva wansi ina content we gwabadde akola kati wabanga okola content ngo oli musiraamu n'obeera okwa abasiraamu ne bakuwa ebirabo bya million and million nade ne bagenda okulaba nga okoze video ngo oyimba wewe taba kyala Santiago Santiago abasiraamu abo abawarabu kwa erode bamuyimirizaawo bagamba ono gwe twafuna ndoza ali mbyansi bakujjamu emikono n'ebino byonna byekwaso zindabanga byekwaso n'ekirala omukyala yakkaatiriza n'agamba nti abadde nga aleeta abakyala mu nju ate mbadde nkugamba ndabanga owabaddewo n'okulimba kuba omukyala ono babadde babeera batya babiri ate kati oyinza atya otokuleeta abakazi mu nju nga ndabira ddala ebintu tebigatta wadde ndi ku saidi ya mukazi sijja kubeera nnyo ate kyekubiira tosobola kubeera n'omukyala wakati n'oleeta abakazi abalala 5 ndoza yakyogedde ku lwebbuba omanyi omuntu bwe mukyankalana ebimu obiteekawo ayina ekirala ono omwana abadde sta nga weyatandise kuba Santiago era abawala tabaleka kyekimu biyinza n'okuba nga byebimu ebyamuviiriddeko kubanga ate oba ndiyite ebbuba ndoza nga bwabadde era agenze ku sheezo eyo pafominga alaba nga abawala basinga okubanga akyamula ye nanyi kati kyembuuza bw'obeera sita kitegeeza oleeta abakazi 5 mu nju ekyokubaleeta mu nju sikikakasa abaho nange ekyo sikinaako bwino omukyala ayinza kubatatuwadde ekifaananyi ng'abawala bali 5 mu nju ebyo bbuba omukazi ayinza okuba akyogeddeko olw'ebbuba nga naye ayagala akuba oli nokiraba bati ye mugundi Musa ye Musa Baruku bamuyita n'omuvubuka daire Uganda kyo yakoze ekyokukuba omukyala si kirungi nchocho sikisupporting but ekyogamba nti abadde aleeta abantu mu nyumba ye abawala 5 ekyo siri mu matuvu nakyate sikanya nakyo lwansonga ayinza kuba abyogedde olw'ebbuba sikiwa nti oli asobola kikola ate ng'ayina omukyala mu nju ate ng'omukyala yadde aleeti nga wasula agamba n'ogamba nti sikanya ayina ebimukyankalanyo ebimukyankalanyo obwongo mu ngeri ki mulalu is mentally disturbed but I don't think so Sigambe kyo mentally disturbed kitegeeza. Kyandi baamukko kubanga mwana wa content gwalina mu ali mu Uganda alina bwaba yasala okuzanya content wa kasasiro. Oyinza mukusanga mwekali. Content nga yali yamukomya dda tena omukazi yamwagalako content oyo kuba kwe yamulabira. Ekyo sikina ako bwino nti mu buka tategeera nti oba mulalo. Kuba omuntu omulalo tasobola kuyimba oluyimba Santiago Santiago. Mbuka mulamu. Bati gwe suubira bino. Omuntu nga mwewalanye oba mwekubye omusajja n'omukyala. Ebyo bibamu okwogerwa I'm not sure nti omuvubuka daire Uganda tategeera bulungi ekyo sijja kukiteeka ku nnyo amaanyi gange oba okukisupportinga daire Uganda ategeera ategeera bulungi okay Frank topic ya leero nabiki ebyatuuse ku daire abavubuka bangi eyo batandisewo ngwite muze like kale baganza abakyala bana abazungu abalina mu kokka sente masomo ki ge balina okubanga ate bayiga ku kino ekyatuuse ku daire ne mukyala we abavubuka abaganza abakyala abakulu abalinamu akasente bw'oba wawasiza omukyala alinamu kasente ke muwe respect
kwa nafwe tubera ne sente za fune tuwasa abawala abataina sente nga banaku obano omukwana omwa respect kuba obo omwagadde toja gamanti ngeri je nina akasente kange kamanyiro mwala kuba mwavu kati nawo boba wakiriza ne bakuwasa omukyalo yakuwasiza mu ekitiibwa kuba esente emenya gwe yakulemera okukola nga ngomusajja ate omukyala n'agikola na nokiriza kuwase mu ekitiibwa mu sente ye fukameranga bwakugamba gendo yoze ngoye zoze wagamba gendo yoze buli kimu yoza nalabe walone omuyimbi yafunya Range Rover namurabye nange mvubuka omuyimbi ayino omukadde omuzungu siyo omukadde yaje muwadi sima nzi naba postinga Range Rover n'omukadde sibitegeera apo singa bonna babiri ndaba postinga Range Rover n'omukadde ste tugenda yoro simumanyi kuba abayimbi bemanyi manyi Space Diana Nene nchigana mwogera kwa go president wa TikTok. Simu manyi because nze nabira bie walwo mwala mkwano gwange nada andaba abiteka ku status ye. Nenda anga apostinga Range Rover no mchara omukadde omuzungu. So omvubuka yenanga olyeyo toina bude bugenda kukola. Oyagala abawala bana balina mu kasente bakuwase. Gondera omukyala akuwasiza kyalina okugamba. Kuba nafu abasajja tukwana abawala batalina mu kasente naye ng'ekyobugagga kyalina bulungi bwe ate ne tubawa ebitiibwa n'omuwa respect ku lw'obulungi lw'omusanze nabwo so kati gwe bw'oba weegombye omukyalo oli ku lw'akasente ke kiriza yoze esuwaani yoze ebijiiko yoza nika yoze engoye zonna ate Franka mulimu bye tutajja kukkiriza yadde muyina akasi yadde abakyala balina akasente naye okwozesa omusajja ennika n'omwozesa engoye ekyo tekisoboka omusajja asigala musajja abakyala nga booza puleza abasajja yeje emirimu omukyala gyateekeddwa okkola kuyonja kulabirira omukyala tajja kwera na stress batikudde container ye namanve agenda mu bizinesi ze ng'oluwaka tolina mulimu wakkiriza okufumbirwa kola kyoteekeddwa okkola omukyala kyanaaba takoze oluusi n'omukyala ayinza okuba talina house girl gwe wakkiriza bakuwase w'otuukira okukkiriza bakuwase kola buli mbeera yonna gy'osanze waka kubanga w'otasobola okukolera akasente n'okkiriza bakuwase oba mulalamuko kuba ne Bayibuli etulaga nti omusajja y'alina okuwasa ati gwe w'otuukidde nti bakuwase kkiriza obeere omukazi essaawa eyo toba musajja omukazi yabeera ono yakuwasa ate kino tokiriferinga ku deire kuba deire ye yawasa omukazi eyamusitula n'amuleeta ewuwe omukyala yeyamusitula n'amuleeta ewuwe ye deire tebaamuwasa bati omukyala yali ayinamu akasente ke n'ekyokubiri tetujja tegeera nti omukyala yali ayinamu akasente ayinza okuba yali tayina bati kyetublaminga ku deire okuba omukazi deire baali tebaamuwasa tetuli shuwa kuba deire yaleeta omukazi mu Uganda deire si yagenda ebweru minizi deire yali yawasa deire tetumubalanga gwe baawasa wabula kyetumuvunaana kiri kimu okukuba omukazi oba omusajja yenna ng'oli eyo olina endowooza ekuba omukazi muganda wange bw'abeera mwaba nga nzaalibwa naye nga muwala oyinza okukoma ku oyo okkuba kuba amateeka weegali omukazi talina right omukyala n'omwana tebalina right ebakuba eddembe weerye ribalwanirira kyetuwogerako right now ky'okumukuba naye ky'okumuwasa deire yawasa kuba omukyala yeyajja e Uganda minisi deire aba yawasa ya bwekitibwekiri nabadde ndi awo ku live y'omuwala ng'ajja agenda maaso nagenza okulaba UG extra ate atandise kwana mukyala UG musajja era nze supportinga UG era UG bw'aba ayagala kumukwana yena mutwale wa miki atuwe connection anasobola okwogera oluzungu UG oluzungu alumanyi ajja agenda asome emisomo gy'abakulu wali e Makerere ate yujja okumanya muzibu ndowooza bulijjo alinze ebyo bituukewo atandike kudda mu kabokisi ka mukyala akasukayo ebugambo nga yatabukidde omwana muwala nga wasulayo bumeseji jangu ewange nonno ng'abuwandiika mu Luganda abantu ne bamugamba UG gw'awandiika ebintu mu Luganda osuubidde omukyala omuzungu asobola osoma Oluganda n'ategeera ky'ogamba ng'atabusi UG bw'aba ayagala akomyewo omukyala oyo tujja agende wa Miki kuba Miki yalina connection ez'omukyala zonna yazina era omuntu yenna alaba abaho wano ku vidiyo eno ng'owulira omukyala oyo wamwegomba kuba oli yakivuddemu mujje twesitwe tugende wa Miki tuzize omukyala ono mu Uganda kuba bambi yagamba I love Uganda I like Uganda like that byayogera namwe nawe yagamba she likes Uganda
omukyalo oyo atuyite mu ngalo ngengeri gyagambye nti ayagala nnyo Uganda omanyize enkola mpatriotism njagala nnyo ensi yange ate njagala n'omuntu agamba nti I like Uganda over I love Uganda like that. Omuntu oyo mwagala. Omuntu yena agamba nti ayagala Uganda nze mba mwagala kuba ndi patriotism. Kisomesa abantu okwagala ensi yaabwe. Gye mirimu gye tukole gya patriotism. So mukyalo ono kyenasinze mu bigambo ebyo byonna kyenasinze okwagala mu. Oyagambidde nti njagala Uganda. Ninga mamaawe mukyalo ono gaba amukoze bubi. Tufiirwa tuti omuntu bw'ati ng'ayagala ensi yaffe. Era omukyala wabayo omuvubuka yenna nga TikTok ng'olina mu kasente tusooka kulambula ebyobugagga by'olina ne tukwatagana ne Miki omukyala ne tumuzza Uganda nganze Franka coordinator wa patriotism omuntu yenna ayogera nti ayagala Uganda oyo mba mwagala investor nalabye abaana ku app kuno bannange tebeewummuza omwana yagenze n'akomenting omukyala ali munnaku ali mukaba mazige no ku live bwafeesa Oli na mugamba welcome to Uganda. Yeah, anti bebe bana ba TikTok. Amwero kamize na yajivude mugaka. Ba baba bela wawo balinze kulaba kapo zikaba. Kapo ziri maziga. Ah, tetu inayo na abawala bali ku TikTok. Nga yebwe mwe wasabwa tipa. Ne mwe wasiza ku TikTok. Agamba tugenda kukuba kapeno okulaba ngesanawo. Asoka ye donasia. Abo bote baagala kapo ziri ku media nga lwaki tetegera bo bafunira wa Donasia Jazz Mukada Association Big Voice abo kasita bawulira nti wewasiza ne gundi nti ye nagamba kati tulina omekinga shua nga bwe twakuba obufumbo bwa gundi n'obwono obulina okugenda sawa zino balwana ne Fibi bwagala obwa Fibi busaanewo nenzola balwanyisa simanyi obwani bwo bwaddeire Uganda baali babuteeka ku lisiti bwo bwaweddewo kati basanyu bamu kubasanyusa baali bo basanyuka naye nawulidde Jasi ng'agamba bo baali baagala busaanewo but tebakkaanyiza ne ono ate okkuba omukyala munnaabwe ekyo kyabanyizeemu bo nga bwe baagala byonoonese naye ate ono ye yakozeemu ensobi okkuba bandi yawukanye buli omu ne bagenda ati abo basanyuka bakubendeere ne basanyuka naye bwe bawulire nti birimu embooko baatiddemu ne Donasia yakivumiridde ne Jasi n'akivumirira n'agamba tolina rwaite kuba omukazi kati gw'omuzanyo guno tegwawedde nga bwe baadde baagala kino kyabasazeemuko so ku intaneti kuno tulinako abaana nga gwe ky'olaba ng'ekirungi nga ye akiraba ng'ekibi bo kasita mwewasa kati olaba nti abaho ndi muwulu nti ye sawa zino bandumirirwa bagamba naye abaho bambi lwaki towasa bikibiki bomala okwasa bwe tupa omukazi ne bamulaba batandika nkeera bawanika live bagamba wategedde Donasia nti ye abaho yawasiza timuwemu emyezi emeka nga batandika kulwanisa bo batandika ne bakulwanyisa bwe mwawukana bagamba tuwangudde bo baali waliwo akagundi kali ku TikTok okwo waliwo omugundi yakakwa mbu I don't want peace I want problem yes I want problem always banekati omuntu okufuna omuntu we alina mukweka bukweseeyo kulema mulaka muzaalireyo abaana ate ne bwe mubazaala temukomawo ku midiya okwogera twazadde bwe bati baali bagenda kusabula omwana wo basabule n'omukazi wo wasa ku TikTok bikwekereyo bigwereyo oba omukazi bwe mbanga makamala mwezi komawo gambe twayawukana awo bajja kusabira esa omanya abazibu nagenze okulaba for you page batandise n'okuleeta abo video ba daily ng'akulisaayo omukazi okuvewa olwo yali nga yakajjano mukwanga awo we batyo naye ekirala waliwo ekintu pressure kye yayogera kya daily Uganda nti muganda wa Baluku so muganda wange twali tukuwakanirirako sawaze na ato yagala proving ensi nti oli muganda wa Baluku kuba omutima gwe bambi okuba omukyalo oli owa Brown omulungi bw'atyo n'avaamu omusaayi mu nnyindo gulaga nti oli ali kaida mutima ogwo si mulungi ebimu mwebiikirirenga munemosi wazafu ababalwanira kuba daily Uganda puresha bwe yavaayo n'amukuba fe twali ku saidi ya daily nga tumulwanira naye ali bwoba osobola kuba omukyala n'avaamu omusaayi mu nnyindo n'enkya n'oddamu n'okuba oba otulaze nti olumu olwali kaida abamu ntwebiikirirengako ebibi byaffe kyatukoze bubi tokisusa no sikukisusa
nemubulirira nga muganda wange kuba mwagala yatukubira kiyima Santiago Santiago ate nga lwaki simwagala n'owasi omukazi omulungi gwe tusu nze sawa ze nenfuna omukazi atunula bwe batyo mayi bwe nesima nze njagala abaana balungi tutunula mabega ensonga lwaki ndudde okuwasa njagala omukazi mulungi nzala abaana abalungi bw'ozaala abaana abalungi buli omu aba abayaayaanira n'obwoba ng'oli mu bus buli omu aba ayagala asitule ku mwanawo n'olw'ensonga eyo siibula abantu so abatulaba abagyekuumiddeko amannya Frank abaho president waba tiktoka eyajja atagenda avaako kujako nga tufunye omutuufu oba federation yaffe ng'ewedde awo njavaako najja ndiwo okugatta abantu tweyise bulungi emirimu gyonja gisobola mbaagala nnyo okuli jasi lamawanda miki mikasajja kamutima mulungi nkaagala kakola ebintu byako ebyobuvunaanyizibwa abaana bakavuma batononyoke bayanukula nze navumako miki ku bintu bya Bobi Wine mugamba ogenda otye wa Bobi Wine yajja nangamba naye Frank ebintu byokola tebigenda myaka gyova mu ebyo katunvumira ki teyanyanukula nagamba oli musajja wange naye saagala ate weyise bwe batyo musajja kalungi era nomukyalo ono bwe yalabye ebintu ebyo kati nange bwe naawasa omukazi njamutwalira miki mugambe miki bwe ndiba nfudde mukyala wange ono omufangako kuba namulabye alina omutima omulungi amufangako mu mbeera ki mu ngeri ki yalibeera omusika wesiza musajja munone mukyalawo yajja okubeera omusika kati ekya puresha teyakigusiza ye puresha yani daire ekya daire teyakigusiza daire taine kaseti gatademu miki yatademu akaseti k'omukyala n'amuzaayo so miki ekyo wamanji kusima nange bwenabampa siza nja kukola go wange Anyways, abadde Frank Abaho ku mbozi ya mwana mulenzi Daily Uganda wamune Queen Laila ebyabaddewo byabaddewo naye kyonna kye tusaba okubanga ate bonna babeerera ddala bulungi n'olw'ensonga ngenda kuba te mbasibulira wano koze ne Lawrence ku kamera tumukutu Tindi Files mwongere okubanga ate musubscribinga bakatweyungako nze Jonas Ssentongo mubeere bulungi mweraba.